Gavumenti erangiridde enteekateeka z'okuziika abaddamyuka akulira essengejjero ly'amawulire erya Media Center kano Shaban Bantaliza. Dennis Katungi asinzidde mu lukungaana lwa bannamawulire n'ategeeza nti Bantaliza ajja kuziikibwa olunaku olw'enkya ku ssaawa 5 ez'okumakya e Mitooma. At a village called Katorogo in Mitooma in Bushenyi at 11 a.m. There will be no vigil in Kampala as a part of the standard operating procedures for COVID. That one was not arranged. Agambye nti omukolo gujja kwetabwako abantu balubatu. As you know, Shaban was a people person, so people need to be aware that arrangements there are restricted. You need to be on a list of going there. Ayongeddeko nti aba UPDF bajjo kuwa bannamawulire bonna ebifaananyi n'amaloboozi. The Defense Press Unit will provide footage and audio to all media houses right from the burial grounds. Amyuka omwogezi wa polisi mu Kampala n'emirwano Luko w'Esigire alabudde abeesomye okwerekera Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenda okusunsulwa akakiiko k'ebyokulonda wiiki ejja. Bwe bagenda osunsulira abo abaagala okwesimbawo ku bwa pulezidenti beetaagisa abantu 10. So okwo kwe tujja osinzira okulaba nti naffe twenfoosinga nti bonna aboowerekeddwako abantu abasukka mu abo ojja bba oyimirizibwa. Ono era alambuludde ku kunoonyereza ku musango gwa Nawaji Fina ateeberezebwa okubanga yasobezebwako abasirikale ba poliisi mu bitundu by'e Lugala ekyaviirako omukuumi mbayo okutibwa. Abasirikale bano nabo baakwatibwa era ng'essaawa yonna baakusimbibwa mu mbuga z'amateeka then kakwotadde n'okuba nti ne fayiro ey'okuba nti nno gambibwa okuba nti yakwatibwa nayo etwalibwa mu mbuga z'amateeka. Omwogezi w'abambega ba poliisi Charles Twine awadde alipoota ku byambalo by'ebitongole by'ebyokwerinda bye baakwatidde mu bikwekweto ebyakoleddwa. Naye nga mu buyukwe waliwo ekofiira eza red ngate nga za round 10 zetwabowa, ekofiira 3 zonga za magye, empale empanvu trousers 13. Asinzidde wano n'alabula abakyalina ebyambalo bino okubikwasa abakuumaddembe awatali kuwalirizibwa kubanga kati bagenda kutandika okubaggulako emisango egya nnaggomola. Ekikwekweto kino kikyagenda mu maaso, tujja kusigala nga tulawuna eggwanga lyonna nti omuntu yenna n'asangibwa n'ebino ebintu byebituva kwogera tujja kubanga tumukyajinga mu mbuga z'amateeka. Ayogedde bw'ati ku bubbi bw'ettaka obukudde jembe mu bitundu by'Entebbe. Tujja kukola operation fona abantu beekwatire era mu ngeri ya operation Wembury. Nze Ismail Subga ku lwa Bukedde TV.